Alaikum warahmatullah. Kadaaama ngamba otya ensi bayeretya yasubire muli good ne banno b'okwatagana nabo b'okola nabo ngazinduwe the Kadaamas tuli okay kalwa kuba nze nafulumyemu kitimba nakivuddemu naye era si kali kata kasigala kakobwa Kadaaama sijja kuva mu kibiina nakomawo it was last week nenvayo ew'omwalabu thanks to the Lord nti navuddeyo ndi mulamu kati wano ewali ensasagge tutuuka naye mwalabu muzibu nnyo muzibu bannange ogenda no twatuuse ku kisaawe okuva gye twabadde kuba nze nali kukitundu nga bayitawo Mansour kati ku ofiisi okuvuga okujja ku kisaawe Riyadh tutuukawo naye nga waliwo Abakadaama nga oli bamupakusizza ali mu kiniigiina kye ali mu kyabaaya enviiri nga ziri bibi oli n'agamba nze mbadde sikimanyi nti nzija n'okujja nga gy'oyinza okugamba nti nga hand luggage ng'alina kaveera kati ffe good of it nti nze bannange nabo bwe nali nabo twava ku ofiisi kugamba ofuna akakisa ne bwetegeka abamanyawo okusiba obuswayiri ne bakusiba abo bwomu bw'osobodde oggulayo ebiviiri n'ogula ne bakusibira ddala kamekaapu ne tukasaako mu bitiibwa kwegamba ng'oli akutuulako n'agamba nkale totunula nnyo nga munaanansi nga at least olina engeri gy'ofaananamuko ne tulituukawo Riyadh ye nasimbulawo ssaawa meka ssaawa zaali nga ssaawa 10 ne tusimbulawo nayita Kata netuuka e Kata awo nawo twasulawo twasiibawo olunaku bakati ssaawa 10 olunaku luba lukedde twavaawo ssaawa flight yali ya ssaawa 5 ne tusimbulawo kati okuva e Kata okuyingira e Uganda flight eba ya ssaawa 6 olugendo lwa ssaawa 6 ne batukalakata bobo okulya tubiridde ebitiibwa akaceere kali kapira kaali kasike bambi bulungi batubalako enkoko gy'osolodako gw'oyagala kugamba bikyukamukko okitegeera okusinziira kuba walimu kugenda nayita Ethiopia naye kati ate Kata alisa byali byanjawulo kokko ne batukalakata ne tutuuka naye oba okyali mu bbanga olengera Uganda wansi bane n'owuliranga osiikuusa oyagala nakudda gy'ova ng'olaba embeera enfuufu yo otandikirawo girabirawo kwegamba n'obula olebera mu nnyonyi n'obula otuuka ku kisaawe okyuke ove kapande ka arrival weegatte ku baddepaakya naye n'ogamba ntuuse waffe siina kyakola kanyingire naye n'okuyingira kwennyini nga wooyingira oba tugambe nti obanga ayingira ennyumba y'omuwalabu asembayo okuba omwavu kuba osinziira ku kisaawe kye Riyadh gye nayita ekisaawe Kadaaama kitegeerwa obulungi butya bwe kifaanana kinyirira eky'ekkata nga kinyirira naye eky'omwana w'omuddugavu eky'e Uganda Museveni ye otuuka n'olemwa n'obulogamba oba ye bw'ajja mawanga amalala teyeegomba naye anyway n'oyingira kati bwe twatuuse tovaamu bulungi nnyo kati nze byansoberedde ebyo byonna just mbadde nkutangazaamu olugendo butya bwe natuuka ku kisaawe kati wano ewali kwayo ntuuka okugyayo hand luggage naye nabo hand luggage bubiri kati akamu ebintu byonna ne babipangulayo nange nezigya ensawo yange emu nenkakasawo sikalaba nyinza ogamba nti bayinza okuba yakeefaananyiriza kuba ensawo nagula set kati akasawo kubaako akasembayo sayizi esembayo obutono nayingira nayo nayingira n'ensawo 2 ntuuka okunoonya akasawo nga nkalabako ngamba abaatendanti ababakolamu ngampa akapapula ng'awandiiseko nti ono aclaiming anoonya ki anoonya Omugugugwe ne tuyingira ne tukira buli nnyo ne tufuluma omwangu awo okwekuba akafaananyi ku kisaawe n'okeekuba nga bw'oyingidde naye nze kati ng'olwaite kasiira na birowoozo by'okubya ebifaananyi kuba omuntu ayingira mu nnyonyi ne hand luggage lwansonga mbamu ebintu nga byamakulu kuba jjukira eri kago oba bisumulula ebintu good of it kati abamu tulina idea butya bw'osobola okupaakinga ne batakusumulula nsawo yo butya bw'oyinza okurapinga naye basically hand luggage yo omuntu ayingira ng'alinamu bintu byo byamakulu kati nga ndi stressed nzonna omutwe ogugira bugizi bwe buti kyokka bw'oyingira tebaganya kuyingira eri munda emigugu gye gituukira nga tebannakebera corona test awo nawe wennyini ku corona test obudde buwanvu nnyo bw'omalawo kuba lw'ebipapula ndowooza bye bajjuza biringanga 3 mukama aba akuyambye n'ovaayo ng'obijjuza kuba bu app kwe buli ku masimu oba okafunye ku ID osobola okujjuza olupapula olwo ku online
kati nojja n'olagayo wano nga wabijuza ddakuba bata wabijuza bwe budde bwogenda okumalawo ng'ofiiringa forms ezo kati nze ne bannange twali twabijuza ne tuyitawaawo ne tugenda ku siteepu ey'okubiri we basabira ssente bali bajoozi bw'oba olina mobile money ogenda n'ozijjayo asobola okulagira gy'ozijja naye nga toddayo mabega jjukira naye wa mobile money naalabika alina embeera gy'ateekawo kuba ayinza okuba nga waliwo obumu babiri kati nga batunda okitegeera sagenda ku mobile money ne mbabuuza ki ekyokubiri kye nnyinza okukola n'aŋŋamba okuleka ng'onsinikira ssente ku ssimu yange naye gibadde 11 osasula 12 olwo obubbi butandise osasula 12 neŋŋamba y'okwereega n'omutwalo oddeyo eri mu layini oddeyo emabega biki nkuba ng'etunnanga eyagala okutonnya ne bannange ne mbagamba mumanyi bama muziina tusasule tukole bye tukola ng'obudde bukyali tuleme kwesiba wano jjukira eri abantu baba bakulinze ate olumu batonnaba ku communicatinga nawe obaala mu layini bagisalako kati ng'olina kutambuza maaso ng'ogenda banoonyesa maaso wali ewabweru ku waiting ne tujjayo ssente ne tuzisirika ne bakuwa akapapula n'ogenda munda mwe batesitingira eyo nayo kwegamba bakutesitinga naye nga byakiyaayi kuba nze paka n'olwaleero sirabanga ku results nti oba oli positive oba oli negative kyokka gw'osasudde ne bagamba genda naye nga ogudo vitu ejjo okimanyi talina kuwona kuba kati nsuubira bamu bakebera emirundi ng'ebiri nga tonaba kuyingira kati nze nga nze ne bannange batukebera emirundi 2 ogwojja nabwo guno ogulaga nti results zikyali active nakali yakemabega kati nga talina nnyo wali nti oyinza okuba ne corona nenyingira munda jjukira omugugu gwabuze corona awedde ne bannange bawedde tufunyawo obutanda buno bwoli butroli otaddeko ensawo zo banyambako awo bambi okuvuga bino ebirala then nze nsigale nga nkola kinoonya eno esooka gwe nasookerako abakolamu kati awo omanyi oli waka tekikwetagisa kwogera luzungu togenda kwogera luwalabu era omanya nti gweyogera naye munnayuganda muddugavu ng'odda mu lwewaka nga mugamba nnyabo gyebale nti kale nyawe gyebale bannange omugugu gwange gubuze bunyonyi naye bampadde akapapula kano munnyambeko mbeere nga ngufuna nga mbuulizaawo mu bitiibwa ozze naani okitegeera ekintu ekyegere kyekisawundingabo ozze naani ng'akulagira ddala nti munnange fana bibyo noonya ebigugu byo nze sikuliiko nga muvaako nga ngenda ku mulala nga ntuuka ku mulala nga ŋŋamba leeta passport yo nga ngimuwa nga ŋŋamba nga nziramu naye mugambo ogw'omugugu nga ŋŋamba kati gwamanyi n'emigugu gyo gy'ogenda oginoonya gwamanyi butya bibadde bifaanana biki ne mugamba munnange tukwatagana onnyambeko nkole ki noonya ensawo ne yeefuula mbu zivuddeko yali lubuto yenna atunula bibye ne mugamba gy'okoma okutunda bw'otyo n'omwana olubuto ogenda dukyankalanya tukwatagana onnyambeko n'asigala nga yeegizaagiza ne mugamba ekisooka kyalina weeragira mu musolo nze gwensasula kwe kuva omusaala gwo nyambaako nfuna ensawo yange kiggwe ŋŋende nakwata passport n'agisindika ewaabwe kuba babeerawo abantu ndowooza nga 3 oba 2 mu kakawunta naye ngenda dulamu ze zibaawula n'agisindika ewamu ne yali musajja n'aŋŋamba tukuyambe tutya ne mubuulira n'aŋŋamba era banzijeko ebyenkumu ne mbiwaayo n'aŋŋamba ajjako masiki ne ngijjako n'aŋŋamba oba ne kaveiro okajjako kuba nali nveirinze app ne mugamba tebisobola kulabika nga sikajjeeko awo n'afugumawo era agenda esirika kati nakwata passport n'aginziriza ne mubuuza kyekiddako n'ambuuza bwemankwate passport yolooza kyekiddako namugaa kati nze nkola wano okumanya nti bw'ogimpa nina kutambula butambuzi n'eŋŋenda ye anagambye nti mbadde wano nti mmanyiwo nnyo kati ng'ovudde okwoyo oli olubuto gwe nasookako yaŋŋamba ng'olinga akola wano simanyi oyagala mulimu kind of wekito ne mugamba era bwe gibaawo bampe waliwo omulimu bampe kwegamba ng'owulira obusungu bakuyisa mu mbeera gy'ovudde ew'omulabu gy'atakuyisizaamu ku kisaawe n'otuuka ekkata nga tebabikoze naye ate omuntu gwegera naye olulimi olumu ate balina zalawo ku Kadaama n'abatamanya tuli asobola okuba ku kisaawe naye nga si Kadaama naye kati ba munnange bakimanya nti buli muwala ayingira ekisaawe abakadaama naye ng'ogyeko byonna ensawo gye nagisanga sinnatuukayo sinnayimirirayo oba muntu ye yagifulumya
n'atuuka n'alaba nga si yiye n'agiwummuza we yagiwummuza waliwo mulimu Forex Bureau bwe yagiwummuza ensawo mpisaayisa amaaso nga njiraba kuba ekintu ekyo oba okiraba jjukira tubaako tutaddeko kufulu olumu kubaako kataaga kati ebintu bwe bityo oba n'ofuna kariboni n'osibako okukya-identifying amangu ng'ensawo weeri nga simanyi na butya bwetuuseewo era waba muntu nga yali agiggyewo Mukama yannyamba kuba natuuse ogisumulula nga buli kimu mwekiri kati oli gwe natandikiddeko eyambuuzizza nga nnyingira nti ozze naani ajja neefuula mbwa neeyogerezaako nga bannange oyisanze wano ogiggyeewa biki nga mugamba nyisanze wano nga ngamba kati jangu tugende kwatina okuwandiika ripooti nange nga muddiza kali ke yambuuzizza ng'olwangamba by'okuwandiikawo mbu simanya balina okuwandiikawo ensawo yo gifunye biki nga nange mugamba sazze naawe nange nga nkamuddiza nga muleka kamubeeramu nga nyeenya ekitwe kyange nga ŋŋenda kati waliwo bayisiza ebintu bikebera ekyasinze okunneewuunyisa nti bansuuziza ne bye nayiseewo ku bisaawe 2 wabula owa Uganda n'abinzijjako simanya wabawadde bubbi oba buwadde bujje bwange nti saakitegedde nti nina okuyomba ne kwekyo kuba wo saayombye kubajjukira tuveeri nga bana batugambye simanya liquidi teziyitawo bizigo bintu tuwekyo kuba ne mugenda olumu babituggyako wano ng'ogenda kati kale saayagadde nnyo kiremerako olw'amagezi nze ge nabadde ndowooza nti ge matuufu nga mulimu yemwadde mungi kwabaddeko andraya bwe tusaniriza enviiri bakadama bannange mu butegero bwe tukazisa enviiri ne Pafwumu zaabadde 3 ne babinzijjako mu bitiibwa nnooli nagamba teekaawo nange nga nkwata ekigugu kyange nga mbijjamu kugamba kale staafuddeyo nagamba nti oba anziba oba kiye nga nange mbijjamu nga bimuteeraawo nga nkwata bisawo byange naye ensawo zigaana ne zivaayo zonna kuba oyinza okujja ng'olina ensawo 3 ne ziyitamu kati jjukira zigwa bugu wansi oli najja n'ekigere n'agisamba eri n'agamba gyayo migugu gye tolange gy'abalala gijja instead of okugamba nti kankusitulireko oteeke wali ebbali obizeeko katroli akisamba nakigere bw'ati n'omutunuulira bw'oti kweganolabye ddala nga otandikiddewo okunyigirizibwa nga waakayingira bw'oti nenkwata emigugu gyange nengiza kasero ne bannange bambi ate nno mbayirabe kuba twajja twawuli bameka tuli 3 bannindako ne bayimirirawo paka ngambi mazzi nenkwata emigugu gyange nenziza katroli nengenda munnange abange ne bankwata ne banziza ewaka naye kiki kyakwebeera mu kuba ndabira ddala nga olina okujja nga oli mumagu oli kyapwe newankubadde obaamu akatengo naye omuntu oba olina omwekalizaamu kuba effujjo oli muli sukku olina okukolako effujjo eriterina nga ntandikwa nankomerera bebe munnange naye kyonna kinyuse n'abalala abajja baagaliza kisima n'abakiyingidde nammwe baagaliza kisima mu kikube nga muli balamu akuma